Oh, mutemo wa mundu asindije di master masasa gamutide mukatebe wa muganzi we mukaduka ka mobile money muganzi wa futu kide mulianga duke no mutemo namukiza masasa kutusa mubala ja ingide mubala masika kwa sisa ndibaso mukone bmb ama nika kwa juliet nasande bisambi yobi nafa akamuntu samudwa lili masaka Kugambo lutumulide kwa manchira bika walu ya janaoni ingachi naoni ndo nusumesa mwami nesu tumanyi wawe pawoyo na munga nchonalabu na akulachi ilawe tuwa genze mumoto kanga antuwala umuchalo umuduwakwe mchala woyo Mariam ya genza ganabi ugerantia panangi nabi ugerantia ete mulibadde omukira kikesizula lero mu buduuka bwe bulayisa ete mukungwe mu Masaka omwogezi wa poliisi mu bendebere Masaka lameka kikuzi akisiza ng'abatiddwa ye Andrew Katongo yabadde ne masaka wa St. Francis Junior School bula ye mukungwe mu Masaka tukula butaweera okulaba nga abatamanya ng'amba bano tubafuna era omuyiggo ogutandise gugendera ddala mu maaso kikuzi agattako nti omulala Juliet Nassanda yazaalibwa ku nsalo ya Uganda ne Tanzania ng'abadde yakafumbira Ronald Ssebuguzi atali muvuzi wa mutuka zampaka agambye nti Regina Nakanwagi ng'ebula yabadde yeeyita Maria Nalubega Masiga mukwasisa omukulu ng'ajjanjabibwa e Masaka Abobuchiku Ebulaiseta, okuli Mathias Dumba, Emmanuel Katongole, netetite bigwa bategeza nto mutemo masasi, yakakubye ku sawa sato, n'ekitundu ez'ekiro. Atumaze okulya ekyeggulo, ndi kubuulira bweti ngalame. Esasi yasoose n'ekiggulo. Eri esasi bwe lyabuze, nabadde ntadde ku lejjo n'enjijjawo. Esasi ly'okuyiriza. Esasi ly'okuyi bwe lyabuze, n'etunula ku ssimu, n'engamba ye, sawa zimusatu. Ono yazze kutu alabika muntu mugule yazze muzinga jenga bagenda okukola kaba manyi kubanga kusinga kumuli baga nti babadde batuuse edda ngaobudde tibunanga bukyali teyabadde kubanga bazudde nga sente zonna zabaddewoawaabaddewoa abo tusaba babaddewo nga ettemu lino ligenda mu maaso bali ku balambuludde ajawugana bannange mutuyambe munyambe masika bamuse mubyambe masika bamuse ne mukaa yingira kasago tofudde yingira kasago tofudde guma masika tannafa tewali amusenze nga simanyi nti ababbi bwe bazze oba babbi oba babadde baki nti balumbye bo tunabadde nsobola olugigo nti enfuluma omukyala najja n'antumira namama mugole nfa nkuyitawo n'ayingira yabadde ayimiridde bwati namala n'atendewaliza naagwa abakulembeze tulowooza oba birimu okuba ng'oli yabadde azze kubba ssente n'ate sirizi yazitutte wabaddewo ekigendererwa kya nga waliwo ebyabo ebyomunda yatukunye ekikangaba kyamaanyi yasalaba okwebyabyabyekwerinda kitegeeza okwekengera buli muntu yenna gwe mulabye mu kitundu mugezeeko okutegeeza abakulembeze bammwe nti omuntu ono tumwekengedde senawuli abaagala ayina yakusakidde gulen ku Rwabukeede TV